Honorable Mathias Walukaga. So twagala okubebaza olw'okubeerawo nga mugoberera ensonga zino ez'amakulu mu bukulembeze bw'eggwanga. Olwaleero luno tubadde mu kkooti enkulu wano e Kampala nga tuzze okutandika okujulira oba petition Honorable Mathias Walukaga gye yateekayo mu kkooti ennaku nga 3 emabega nga tuwakanya ensalawo ya Electoral Commission okumujja ku Kakonge mu bubaka bwa Busiro East Constituency. Era tubaddewo mu kkooti ne Electoral Commission nejja ne Mwami Lubowa ne bapulida be. Mwami Lubowa tabaddewo naye bapulida be babaddewo. Era ng'amateeka we gagamba ne muganda wange Nalukolayo bategeeza ennaku 2 eziyise nti omusango guno gulina kuwulirizibwa mangu nnyo kubanga mu mateeka bwe kirina okubeera ng'ensala erina kufunibwa nga tebannamaliriza na kuba ballots. So kakati olwaleero kkooti ewulidde omulanga gwaffe twadde tuteesemu okusaba nga tusaba kkooti evalidatinge petition yaffe kubanga mu mateeka petition inakolebwa mu nnaku 5 naye Electoral Commission yayisa ekiragiro kyayo ku 25 Novemba n'ekituulira n'ekifulumya nga 9 December nga wayiseewo ennaku nga 14. So kkooti ekkiriza okusaba kwaffe ne validatinga ne Electoral Commission egambye tejja kuwakanya validatinga petition yaffe. Kkooti n'esaba Electoral Commission ne Mwami Lubowa ng'ebawadde olunaku lumu bateekemu empoza yaabwe oba okuddamu ku petition ya Honorable Walukaga. Naffe ku lunaku oluddako lwe lujja okubeera olwokuna tuteekemu okuwumbawumba kwaffe ne rejoinder singa ebeerawo okuwumbawumba nti nsonga ki ze twagala kkooti esalewo eggoye era mateeka ki ge tusinziddeko okugisaba ekyo. Olunaku oluddako lwe lujja okuba olwokutaano kkooti eragidde Electoral Commission ne Mwami Lubowa be twawaabidde nabo bateekemu okuwumbawumba kwabwe. So wiiki ejja nga 22 lujja kuba lwakubiri Monday. Ku Monday kkooti lwejja okuba nga etuwa ensalawo yaayo naye tutegeezezza nti tujja kwetaaga kujja wano ku kkooti enkulu tujja gifuna ku ICMIS oba ku email zaffe. So mu bufunze nti wakati wa leero olwokubiri ne Monday next week tulina ennaku 5 byonna byonna bye tulina okukoleramu byonna ebyetaagisa era mu nnaku 5 kkooti ejja kuba etuwa ensala ku bye tusabye n'okujulira kwe twakoze. What I would say, it has been aired out by my lawyers. It's the reason why I pay lawyers to represent me when it comes to things to law. So I would have said much, but my lawyer has told you each and everything. I instructed them to appeal what they did diligently, and we are waiting for the ruling on the 22nd. And we are very sure that we are going to be the winners. Waliwo ennono y'amateeka egamba nti oyo ali mu musango talina ate kutagulula bigere ate agende kubisukka ku ebyo bye yaleeta mu kkooti. Bw'oba wawaaba ng'okaayanira kibanja ate totuuka wakatikati n'ogamba nti naye n'omukyala yamutwalirako. Tusuubira nti bannaffe bajja kukuuma ennono eyo babeere ng'ebyo bye tuleese byebyo bye baddamu. Kyokka ate era mu ngeri y'emu singa basukka we balina okukoma ne tuzuula ng'ekyo kye baleese kiyinza okukosa omuntu waffe. Munnanga amateeka gano nga tuddamu nga tugattaganjula nga tudduka mangu ew'omulamuzi nti bano basusse we balina okukoma. Naye atusuubizza n'agamba nti singa oli anadduka n'ayita ewaabwe nja kumugolola ettumba ebyo sijja bifaako by'anaaba aleese nja bisuula mu kasero. Ekyo kye kituleetedde obutaba na kweraliikirira. Ye nga lwaki tweraliikirira nga twaleeta ensonga zonna ennywevu mu buwandiike ne tuziteeka mu kkooti. Tusuubira nti omulamuzi oyo ajja kukola bwenkanya. Ng'era kaakano bw'abadde akoze bw'atandise okuwulira ensonga yaffe mu bwangu. Ekyo nakyo tukijaguze. Omanyi abantu b'ensi eno baagala nnyo okutereka essanyu lyabwe mbu banaajaguza oluvannyuma. So nga ate buli lunaku lw'oliwo ng'oli mulamu jaguza ekyo ky'oba otuuseeko. Ensonga lwaki nina ba lawyers, ensonga lwaki nina kwogera bitono. Bye naalyogedde ba lawyers babyogedde ate lorobo nze kye nnina okukola kwe kubawa ebiragiro nti tukole kino tuddeko kino
ebikwatagana n'amateeka be bali competent mu ebyo. Nze kati tulinda ennaku z'omwezi 22 tulinda ruling gyetusuubira nti nno Mukama agenda gisaamu omukisa era tubeere bawanguzi. Tukyali babativu kubanga amateeka tegannakyuka. Ekituwa obuvumu n'obugumu n'essuubi nti amateeka agafuga bye tuwogerako ag'okwewandiisa ag'obuyigirize tegannakyuka. Electoral Commission yali endowooza egezaako gakyusa. Tukyali bavumu kubanga Honorable Mathias Walukaga akyalina certificate eva mu National Council of Higher Education ekakasa nti obuyigirize obwetaagisa okwesimbawo abulina. Ate ekitongole kirina obuvunaanyizibwa obwo ye National Council of Higher Education ne UNEB ezaamumakinga. So oba onoonya obulwadde ne bakukebera ne bagamba nti ekyuma kisanzeemu malaria, ate oli tayinza kugamba nti toli mulwadde ng'ekyuma kikoze eki kikusanze. So ffe twayita mu bukungujja bwonna bwonna obwetaagisa okulaba asomye n'atasomye asaanidde Honorable Walukaga n'abuyitako. Obuzibu bwe tulina bwe busosoze nti abalina ssente nga basobola okusomesa abaana baabwe ne bava mu kibiina kimu ne badda ku kiri mu myaka emigere basosola abo abanyigirizibwa olw'embeera emu n'endala ne bava mu ssomero ne bakomawo nabo bakole ki beeyongerewo. So waliwo abalwanyisa obuyigirize n'obumanyi mu ggwanga muno. Kyova olaba nti Mwami Walukaga ekimuluma era ekimukubya busosoze. Abasoma ennyo abalowooza nti basoma nnyo kuba bamanyi Oluzungu balowooza nti ye tasaanidde kubanga yayita mu mature age entry. Bwe busosoze obumbonyabonya. We are not worried at all because we are guided by principles of law. One of such principles is to the effect that a party is not allowed to go beyond the pleadings on court record. So, I believe our colleagues, our land friends for the respondents will not cross the bar. They will be within. The pleadings will be on the record. And it's that the pleadings on the record which will guide us in the course of making our submissions. So today we came for the hearing of the petition challenging the decision of the Electoral Commission. And it's very good that the Electoral Commission came to court and Mr. Lubowa, the other respondent. So the court has directed the Electoral Commission and Mr. Lubowa, the respondents, to file their reply and defense within 1 day. So by close of business tomorrow, they must have filed their defense. And then the following day, which is going to be Thursday, we should be filing our rejoinder and at the same time submissions. Court has said we do return submission where we raise the issues we want court to determine and the law on which we are basing to ask for court to overturn the EC decision. And then on Friday, the Electoral Commission and Mr. Lubowa will be giving their side of submissions. On Monday next week, which is the 22nd, court will be delivering its judgment as far as this appeal or petition is concerned. So in essence, we have 5 days within which to do everything. So we are not going to sleep. As we live here, we are going to start on work to ensure that we hit the deadlines that have been provided by court. We also want to thank court that it has been expeditious. A few days ago on Friday when we were here filing, my colleague Nalukola informed you that we expect that this time whichever judge will receive this petition will treat time as a very variable factor, and we thank court for that, by the way. Where court does good, we need to say thank you. We thank them for having expeditiously given attention to Mr. Walukaga's petition and for giving us opportunity to argue our case, and we wait for victory. As the lawyers and our client, we are not worried because the law has not changed. The law on who qualifies to contest for a member of parliament on academic grounds is settled. The National Council for Education and the UNEB, which are the mandated legal bodies to tell us who has the books and who doesn't have the books, already pronounced themselves. And Mr. Walukaga has that document. The Electoral Commission has that document. Now the Electoral Commission, we are faulting it for taking over roles that are not its roles. It's like a husband being found in the kitchen attempting to serve soup.
I tell you, no, go back to the dining and wait for the food. Whatever food is brought is what you should eat. So Electoral Commission, they brought you food, well-cooked food, in terms of a document saying Mr. Walukaga has the relevant qualification. And finally, I think the problem we have is elitism and colonial mentalities, plus discrimination, where those who had the opportunity to study straight from nursery, others even conduct graduations after nursery. Then they go conduct graduations after P7, after senior 4, after senior 6. Then they go to university. Now they think other people who are disadvantaged in life for so many reasons should not have an opportunity to share in the national cake. If Mr. Walukaga took the initiative after 25 years of life and struggling to go back to study such that he can also share on the national cake, then why are you chasing him away? Because you think an equivalent to a senior 6 is not enough. Who told you it's only Movit which works? There is Samona, there is Baby Jerry, and all of them are Jerry's. And Mwana Mujimu. So whoever... The CEO Beauty by Cassandra tulina habo wa buli kika supplements ebizigo ebyerusa n'ebiterusa oyagala kusigala mu kala yo oyagala ku brighteningamu oyagala kwekuba mpiso emimwa gyo gyasirira tulina pink lips amajani gakuyambako mangu okufuna olubuto tulina empeke za kabina wamu n'ebizigo oyagala kugejja oba kukogga tulina bedroom product nako gels sabuni ya yerusa osobola tukubirako 0708 76 32 11 nga tusangibwa Mperere Ugayaza Road. Mbanjulira aba AK Furniture abakugu mu kukola entebe mu buli design yonna gy'oyagala ebitanda ne furniture yenna ow'omulembe atenga muwangazi. Kuba ku namba z'essimu zolaba wansi awo ku internet banonye ku AK Furniture oba basange e Mulago Kubiri opposite Shell ne ku workshop yawe esangibwa ku Sapolo Kaggwa Road mu Kampala. Kuba ku namba z'essimu zolaba wansi awo ku internet banonye ku AK Furniture oba basange e Mulago Kubiri opposite Shell ne ku workshop yawe esangibwa ku Sapolo Kaggwa Road mu Kampala. Airbnb home ge maka gapangisibwa nga galimu buli kimu ojja nango ezo zokka gasangibwa na Mugongo kumpi n'ekiggwa ky'abajulizi oluguudo lwa Kolansi paka ku gate galina sitting room enteeketeeka obulungi dining efumbiro kosa n'ebisenge bisatu okuli ne master bedroom waliwo wifi CCTV kamera ziraba ebweru ne munda ku kisenge waggulu kuliko amasannyalaze okwetangira ababbi inverter etereka amasannyalaze ne gatavaako garden nungi parking nungi gate ya remote ekifo kino kyakolmodating abantu okuvira ddala ku muntu omu couple family namwe abategese bu party obwenjawulo kuba ku namba z'essimu eziri wansi awo